Omulambo gwa Kiggundu Richard guzuuliddwa omu ku batuuze abadde bagenze okulima nga gugaŋŋalamye mu kitaba ky'omusaayi olwo ke kuba enduulu esombodde abatuuze abalala. Abatuuze bagamba nti batutte ebbanga nga bawulira enkaayana zino nga bagezezzaako okuzitaawulula ne balemererwa. Wano nno abatuuze we basinzidde ne balumiriza abooluganda olw'okukkira muganda waabwe ne bamutemula kubanga baali bamwewerera dda ate nga baganye n'okujja okulaba omulambo gwa muganda waabwe gye gusuuliddwa. Ng'engeri gy'akaayanamu n'ekitaawe paka we bali enviirire. Anywako naye nga tegumutuusa nnyo okufa kubanga mu bbanga limaze nabo emyaka 5 era ng'anywa. Naye olwaleero kibadde kyanjawulo nti tumusanze bamusonsese na mu nsiko. Okusinziira ku nnamwandu w'omugenzi yakoma okulaba ku bba ku lw'omukaaga lwa Ssabbiiti ewedde era ng'abadde atandise okumunoonya kyokka nga naye alumiriza nga balamu be bwe balabika okuba nga balina kye bamanyi ku ttemu lino. Kale baali balimu n'akanya empalo z'ebibanja era omulamuzi yali abagambye bagende bakole ki babaganyizeemu kati ono ababaganyamu najja ne bagenda eri kati bagenda eri ne baleka bakola ki muzeeyi n'agaana. Oluvannyuma lw'okulaba obuufu n'alondoola kiki ekiyiseewo okusanga omutuuze nga mutte asuuliddwa. Ebyo ng'obitadde ku bbali mu kiro ekikeesezza olwaleero waliwo omuntu atannaba kutegeerekeka attiddwa mu Bukambwe ku kyalo kya Jubira ekisangibwa ku luguudo oluva e Masaka okwolekera Kyotera. Kigambibwa nti omuvubuka ono atemera mu myaka 20 baamulabyeko ng'aliko omuwala gw'apepeya naye. Poliisi ezze n'eggyawo omulambo.